tovumanga muntu bunaku ani abaddo munaku kulisha kasi sigwe mugagga nyasi atukiridde singera oli mugagga singa totunulanga katulume naye ntuna je muntu mma je muntu mulamu Fesi lutalo lutwala lusinda bakotegera ani atunulanga akatulume wali lutalao o wali wabuvuka okuwabula kale okwa wali wabuvuka buli bubiri okwa buina fesi zibalinga magumba ko kumatako mwate chitiwa chebweru nze final chano kagame chigambo chino tewachi ali muntu ava bweru anyumusa obagenda ku airport kumuna na no way twegomba ngabantu abavanga bweru wegwanga ngoga munange munina mama ngabera bweru mama ngakola bweru wagwanga mama ngabera mu America si chana chembe gomba ko bweru mwemwa ajono na musindika yo babizi si cha ina vechembe era muntu kungamata ava bweru mara kwekweka ero yagama eh mbadde wa bweru mbaba bweru ko ngoga batumulanga ena ine mbarabe Waka kwebe, atununa ngoro urutulume, katinze siche. Jene la wakumira si mbari weru. Iji, so kwa wabareke wabareke yu. Atani abe goma, zemba kubida, wabe vangu kubida. Nana biyeko, prince kongarimu. Aliye yukurei. Wachira vye? Na hiyo, yo success, omuntu ulatu kaka wanalaga. Neso huko ninyumizi, uwana vye prince kongarimu yukureini. Kumizinga jiri, jota doka angako, wadooze zaati. Tu wali njaga zaati. Habuli, joge na kumizinga jameja state house wali. Nanga nanja yujengena nange jenso. Jino jiachi, kacha wangu. Njaga za yukure ini, ine vizivu yayo na Uganda, ine vizivu yayo. Jenero, wadwe nsonga je sinza kule kakugenda nga tojogedde kwa dola lero, lubadde lwa byankula akulana. Katuddeki eri ewaffe wa bulijjo. Fibi yafunye omulimu ku bukedde TV. Kitibwa kya Mukama. Kitibwa kiwadde Mukama. Ng'abamu tebannakkiriza. Ebintu bingi nnyo. Abantu abasinga bayisingana n'omukisa. Ky'ova olaba abantu abasinga Bible gamba nti yagaliza okole ki? Ofune. Fibi okubanga yafunye omulimu ku bukedde. Kitibwa nkiba Katonda ebera success. Because abantu abamu bajisoma naliko no mwana omunga anonya mulimu amaze myaka mukaga muvubuka yasoma nyo ya TV byoka ngabo TV yagenze ku mateba muwa nenze na mbera waka uli nakubira kasimu jango okole era mwe mwasala we guti mwe mwasoko okusula omutindo gwa TV wagena no funa sho for blast yensi yona ne gamba for figa yasomera we bya mawulire nsi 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 weri level we nsi kwetambulira nsi weri yensonga chi ngamba nti success and failure based on reason and reality. Reality. Ekyo kubanga wasoma TV daya mena abantu abasoma. Katinze sili mwogezi. Sisomene nga kubo wogezi. Na yo yogera mwaka ku mwaka. Na ye atenga abantu bankowa nga banjagala mba inspiring banji bananyumiza na kate simu ye yuko jirabye. Neno era ye yukenda levuga. Bagala kuwa kwa advice. Tuna kubira difenge zizo zifose ze yuko. Na ye bamba abalabamba bagala mbawe advice. Abalaba basanyu fuba basindika appreciate. Ba ufumba wabe buze mwa mani. Business sabade bazigali ya bezula basu makatabu kanu. Nibiga mbwe na yogera. Ngenda kuweza ku messages abantu ze bampereza by the words labeko. Olaba abantu. Bali toweleza message bayizo gamba ate owereza obubaka bwa ate full figure bugabira ko nawo mawuli. Kulage ko omuntu otegere nti ono muntu wawa dada la chitufu ali appreciate. Omuntu ngakana kumaja na kusindikira sende nga ali appreciate. Owulira bozo yoja be UK. Njagala nkulage nga abantu bali appreciate. Okuvaye wagenda mu bintu bya iPhone. Lebo wajichi osanyo. Siku jichi usabantu wano wampeza kusene nendi yako nga bali bali eyo. Nenga ali appreciate byabo nga kama Jennifer nkulaba mbwe kitimwe. Bojo zo bu message bwa sendi we vubo. Ka sendo funa ze bweru. Ze bantu basanyufu mba bantu basanyufu. So Fibio kubanga yafunya omulimu ngulumiza Katonda kubanga ali
kitiba kya Katonda teyasoma TV yamena abagisoma naye tebasobola kubeera ko kwogera kukola kyakola akwebaze nnyo oyinza okuba olutalo lwaggula ku batikitooka lwaggula ensi nelulaga nti no batikitooka gye bali kati Pheobe nafuna ekyenna omukisa omukisa blessing Katonda obanga omusaba nze Bible yogera ku Kabaka Solomani Kabaka Solomani ye musajja akyasinza okuwangaza obwakabaka bwe naye okalu yatuukira Katonda namugamba sababu buli kyoyagala kulubadde weesabumu yamusaba okumanya n'okutegeera n'omukisa omukisa kintu kikulu nnyo olulaza lw'omwana musabire afune omukisa kati nze ndi blessing owulidde omukaga w'abadde agamba agoli sister ate gwoli sister kadaate olina omugagga mumayi sistergwanaabaki tewanaaba kalitunzi kitiibwa kya mukama gwoli sister tokonkona tobana tosirika na kiki kyoyagala ate gokuba essimu obadde obyewulira wembibagamba eyo nemugamba mubadulira olumu tulowooza otuyisaamu buyisakamubyerabirako gwetotuuse notayingira nebagamba aliwatuse nebagamba olufiga aba yagambye ojje wano jangu naye kakati kwegamba nti blessing esigala blessing saba nnyo Katonda akuwe blessing omukisa kintu kikulu nnyo nze ndi appreciate olwabukedde TV yokuvaayo ne Pheobe omulimu era ndi musanyufu nnyo era nze omu kuba mulaba kuba njagala omuntu opingako numbers era ndi omu kubamusanyukirako first of all oyo omuwala era lwakuba akufaanana mwenna mwagufuna temulina omuwala oyo yasooka namwagalako emabega ngajjanjaba omwana omwana eyafudde Becky kibi nnyo kitalo da twaveere mukama kono gye tulina okudda kyannumye nnyo nti bazadde b'omwana bali matankane badde beetaaga kukwata kusibwa bonna omwana yatusobedde omwana bulijjo ali ku mitimbagano banoonya buyaomulambo olwagufunyise nnyina gyali mulamu nabadde njagala jjajja nnyina nayo abasajja abazze nti bamubanja ne baani bonna basibwe era bantu mmwe mubeereko ekikolimo nga kyanjawulo mufe nga mubolooga kyensobola okubagamba nnyina wa Pheobe ofe ng'obolooga wa Becky fa ng'obolooga mukazi gwe maama wa Becky fa ng'obolooga mukazi gwe oli kikolimo kyanjawulo ekisooka wagattika abasajja nosu omwana ne waba abadde ate nga tolina buyambi nga wuwo mujjanje wakiri mukama mujjulule naye ng'okoze eki newandize n'obeerawo nga omwana nga wakuweebwa buyambi bandimuwadde nebagamba wala ne nnyina zze katwongeremu amaanyi kuba nnyina zze ajja kukola ki naye n'oyogera ebitakwatagana n'oyogera mataka jjajja najjambo abanje omuzzukulu mulambo kuba ndi atyo mulambo muli basazi mwagala kwena bantubagala emirambo mujagaza ki ate n'omwana gye bamuzise kitegeeza siwe watuufu okusinza ku ddoboozi ly'omukazi wadde ayogera ne SB4 alaga nti owaliyo simanyi oba ian oba ani yamuzaalamu omwana anyway tusabe mukama alamuze omwana oyo kisa amuwe ekitangaala awummule mirembe bambi omwana nabonabona mu bulamu ate n'omulambo ne gufa nago ne gutandika ekyasinza okunuma omwana nalabanga agenda owona nalabanga awonye era nze nalimanyi nemudwale babasibula naye nebaza omwami oyo yamujjanjabe bayikayizi bayaani nebaza omwami oyo mukama mwongere omukisa n'amaanyi so Pheobe namwagalira awo osanga gye emikisa gyafunaetaliko mufolowinga nali abaana abo bagende babuukira ensonga za sekoko waono neyeekola ebintu nga zonto ono omulala ono oyo yagenze Dubai nebamuvuma obunaku kibi nyera kyannumya omuvuma obunaku tovumanga muntu bunaku kubasigwe mugagga nyasi atuukiridde singa era oli mugagga singa totunula nga katulume naye entunula gyemutunulamu tewali lutala awo owaliwo obuvubuka buli bubiri okwo bulina feesi zibalinga amagumba g'okumatako bagera ne beefuula nti bobuli kimba kimanyi balina emba zibalinga embayi z'amawogo bwogera ku buli kintu buli muntu bulaga nti bukola analysis ku buli muntu nange bwavaayo sebo ne bunjogerako ne tunuulira obutulumu bwagala likes ne comment akala kesi bagomesi kalinga akalogo nekakufuutu bbalamuni kalinga akasaze nekawete olugongo bulaga nabusiyazi bulaga busula mudabadde kanga bwesiyaga buli eyo Dubai let me tell you something baana mmwe mwatta ekitiibwa kyebweru nze fino kyano kagamba ekigambo kino tewakyali muntu ava bweru anyumusa oba kugenda kuapoti kumunona nowe twegomba nga abantu abavanga ebweru weggwanga ngogamba munange munina mamanga abeera bweru mamanga akolera bweru wa ggwanga mamanga abeera mu america si kyana kyembegombako
Bwero mwe mwaji ono na musindika yo babizi. Si cha ina bechembe era omuntu kunga manti avabwe mara kwekweka. Era oyo agamba eh mbadde wa babweru. Mbabweru ko. Ngomola batunulanga ena ine mbarabe wakakobe atunulanga olutulume kati nze si cha. Era bakubira si mubali bweru. Iyi sokka babareka yo. Atani abego mazamba kubira babe bankubira. Wema mkwano future ya bweru mwajita. Tewacha ali muntu yegomba kana ono ngotunyono mwana alinge mvaza mare wa mbuya babweru. Hati ya wawora, akola sitanti ne bambu na afune platformu. Ya gamba tali tunulamu kamera za fe. Neneonya kamera za fe. Kato ya tunulangebi njini ya bada ya gara tunulamu yani. Olote yeke njini vizivu. Nabizivu. Nabi yokola. Ainasebi yokola. Katiba kola sitanti okuzwa fibe kwa ya funyo mwimu. Waluwa mwana ya fude. Waluwa oneka. Bazibikila maulide. Bazibikila maulide. Kigamanti opneda engine nsiji ya mukuba nemuchawa olwebikolwa abe bible kan tuli babira kubikolwa abe matayo 16 ebikolwa abe byameoleke ensi nemukuba kati anonya sympathy echi abaina sene za bana ze babba bali mu bibina mbo bya bakadama mbo simanyi bakadama ne manna sekadama tuline bibina simanyi musonda sende west bazilia kati abana esawa zimusaba ainoba wa update sinti banange senange na zuwani unati wa doni muhammad Kubanga bawe alimu ban life ya 10 years. Tainsu bila kuda Uganda tana che yeguya kunsi ya sigaza kusamya na kufa. Otukote ogeya ba ngaba taina sigaba da kuba chichi. Ene wabantu abo sagala bogera ko saga na bawa budde mbasabile chintu chimba lokoke. Badde ni mukama katonda na yen na bagama nti okogera nyu siko kumanya sometimes osirika ngako. Ikindi kimwe chitawo kireke chitewo. Kireke chigende twacho chesiba ko chone time. You know, so the chance of lokuba gamba chiri chimunti fibe neba zakatonde ya mwadde omulimu fibe gwovu mesawa ya lero bali mu Saudi Arabia bianga kolya milioni ya moba bili ekitono nya na milioni 3 kunya ekitondeze baba wa ndipo batu wanga milioni bampanga milioni 5 kati simanyi ekitono nya ali mu bili oba bili kitondo ekitono ate nga fibe kizo baga nagenda funo bulanga awo Atenga akolere sawa mbare aweze sawa badda chika. Simanyi sitera nyo kulaba. Kati kwa mvuma okola lunaku lulamba no naze mbara sino yonse mbwa no naze ebyo no kuta kapete simanyi bichino. No naze minya jya mu Arabu. Fibe gwovuma akolera edda chika asatu be sawa emu afuna milioni meka. Biri. Nadde uwe na yeba kama masuka ga malunji. Nako rubulango bulala nakwana ebintu. Ono musanga du. Ni wakola wa kontrakti ya miyake hivili kubukede na hafa hako. Ogena musi nkanadi. Echo kubili bukede blandi. Eyo ni vizoni, it's a blandi. Vizoni group. Vizoni group. Egena mupo shinga kubili. Nye gorwati wa dukali. Ah, nze sifugwa. Sifugwa te nyonsa. Hey, wo. Ate sagu basaba. Nze sagu basaba na gusaba. Konze sisa minimu by the way. Omanyi si onge riko furu figa ne fibi. Nzo ma, wadda wa jimanti nze sisa minimu. Bampita bu isi. I'm not going to be able to do it. Haji ya kugambi ya bana basonyi uwe. Bana chi. Bona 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 basonyi uwe wale. Haji ya kugambi ya basonyi uwe. Si changu. Basonyi uwe ngaye wansonyi uwa. Osobola. Si changu. Na abantu banja gara baito baya yana. Kwa chite we simba wale oge na kwe. Wale abantu wane duka wana dicha. Guli ahita oku amu sopi mwala atuna. Haji ya mwili wa gambi ya gaya ine duka li diyo. Wena kutule. Ah, wala wumwana. Oyazene bamutunulira bubi oba badde baluwe. Toda mukusindika nga tokubye simu nange sebo ndi wakabi. Okubanga simu noga mbali wora sitagenda okujja wakabi. Nese bo bakanyawaje bainegeje bantu nuli. Ndabike bizibu.
Okuiga tekumane da sikulaga nti ali serious andi ali serious osinga bona bali besimbye obuzibwa mwamwa buina muchiteka mwembera nga mwaga mangambo eliyato mbulizo kuba mseveni ligena kwa mseveni omu ekiala wasanga agenda bigulira Uganda kwekuma bulungi tosobola kuyamba ko government obisewa obisewa muganda watekedde nga agenda yo anyway ejo sagala chiwa ko kuchirwa ko na yenze si chira bamubuzibu bwabatu se nabira nabirambula nabira banako which is okay muntu nga abantu abalabalambula nako ne MC kinga ali mu mujipwezerezi kuba masase zigawandagaza yabadde ali mu byabulambuzi si yafaka kakati nze sina nsonga lwaki nti commenting ako nga sikimanyi era sina nsonga envumisa kyagulanyi kuba sima nti yabaddano ni eyo naye ekyo nakyo kiri asigala muna Uganda era ayagala nnyo ensi naye banna anaye jene pulasi wano pulasi biki kati 075 oba 077 wogiraba ngomanyaza nera akuba taina kyangambo kuleka okumpoganya bano bankubira mpaka abantu bakola ebintu abantu batulugunya abaana nebera bantu abaana bwe baba baleeta awaka awo
Kali, kuda final chano kutuwa dene general full figure or nako orario nungelo badju kizani notuwa kusuwa kwa mkone properties Uganda limited kwa kafuwa riyose business Uganda, Uganda, Jolink restaurant and the bachireka ogeda no mwoli da muko Biva organic, Dr. Senjo ajanjabi sata galari ya utonde genda yobe ngo sobolo kujanjaba la bongo art village kwa kona charity kwa gamba art for charity kwa deku ham ham shopping ham center Amsterdam. Muhamzi shop Kuhamzi stadium, kuhamzi Uganda. Yes. Jimu wade. Kuhanga, ulichimu. Yeah. Achikozi. Tumade ni jeno kufigo nako rarelo. Tujia kwego wako wike. Jeno katujieko kamera kutemete mebani.